bawo oba ovudde mu banno oluusi towuliramu bulungi nnyo naye nga tete mwerabidde on my beautiful dress of course evudde wali ku CNG collections emakindye weweyambuka Barracks Road opposite awo munnange weyambuka KCC wano wenyini CNG collections oba kalaba akapande n'omuwagira n'omujayo this beautiful dress nobera nga te oli decent and smart ng'abantu bakuba ku kitiibwa endowooza munda ava embeera yeyo weto wetambula munnange te twagudde ku Amooti omubalanguzi nene twogerako naye ne tumubuuza Amooti what do you think of school fees going on and on. Na tumubuza ne kubya Nwagi na agamba Nwagi yatasa abantu banja abali bagenda okwesaamu emiguwa. Ne munango lwabo wado mwebala aba Nwagi ne baguma ne bagamba tetuli feka. Olaba Nwagi akikoze who is me after quarantine nange sente zijja kuja. Ne hata yategezeza nti bambi ayagala government emuyambe not only him ne n'abantu abalala bonna. Batase na ddala abayimbi ba comedian ni simanyi akuna bikoze bitya omuntu yenanga entertainer emusasulire fees kuba tubadde tetukola. Ndowooza ne mwembeera mbadde muzirabye. Naina abantu abaabulijjo nze kambogerereko abambambi gye bakolera tebibadde bulungi nabo bali mu quarantine naye ngate yatutegezeza nti okusingira ddala ba entertainer government ebayambe maybe omuntu abaabulijjo wabadde asasula emitwalo asatu eza fees z'omwana bamwere emitwalo nga 15 naye ngate bo nga bakomedia n'ekintu kiri bubi nnyo government erina okugamba amasomero tegabanja ne kansubira amasomero munanga ate mujja kikwata era mpole embeera muziraba waliwo abatandise dde okubira abazadde fees za last semegundi tamu ngate tunaba kuzira ban things like those ones ne abategezeza nabagamba banange mutu yambe tuli bubi mutu gamba kudda ku masomero tubadde tukola batubanja fees mulinaze mwatuwa katulava Amooti nembera zo bane nsonga ze ku kusoma kwa bana bananga banda kulaunda about mbagala nyo how are you muli bulungi mukama achaku Echa Winnie Nwagi ekitititi in fact Winnie Nwagi ali mu nkola eri ensigi erage eyo bagundi babikolakola dda ba Beyonce baani baserebo bonna musezi akulakulana kati Winnie Nwagi abantu yangira balina namwebaza bebaza kuba kati abantu balina ennaku abantu baavu balina kulonya school fees baziraba Bayamba kwa Nwagi singa balaga ku kisambi omuntu akakalako ku pressure abadde alowooza ku fees n'olowooza ku kisambi kya Nwagi bangi baataasizza abazzeewo saagala bamusasuze mu kyayi era bayindi abala balabire ku oyo bali mu kwesunga kati kulabako Nina Rose bakasuke kwensi gyeraga Paka lwa tunava mu quarantine ne abantu okusinga abantu bagala kwetu abantu bagala kweyokya just imagine omuntu akuta akadomola kamafuta ayagala kweyokya mbere munyigiriza abali abakubaka ekifaananyi kya Nwagi ekisambi kya Nwagi tosobola kweyokya ngulaba ekisambi kya Nwagi so na yo side bagitunuleko batuba natema mulango omwana atukunamidde yaye maama abantu nga bakunama Na wateka teko kola yoka sex party. Teka tizi, wababa bidiri ingira mu wababa professional mwechu. Mwuri. Tuwe tuliba comedy. Tiso atoko mixinga sex na comedy. Bali hawa ningia sex, bali hawa kona sex party. Bali ba professional, kwa kona bashi tege ila. Mwuri. Kwa wa promoter na baba, ba artist fena. Mbeja jitulimu sinu, katuli vya kuzi ya vana kumasomeo. Singa government rangi yanti, abana wa imbi, banakatemba abananyini mabara government never wear your fees festukina ko mutawala negative successful fees ozijewa watokola oberangirire nti gunoko no mwaka potea mufu ebayise buyise yo government rangirire nti kutaka no mwaka okujja abadde mu senior one ala kutaka na senior 2 abadde mu senior 2 atanika na senior 3 Nwa senior 6 abenga ali makerere. Kenya nabe newe covid yebirese. Covid enchuka chuka banji kwa wadde abasomesa bali mukuba matafali. Obo wadde omusomesa kwa matafali. Lwacho muyizi to muyisa. Of course nze nayo gidi nena ko gaine master. Mukai nze saga kusumba bana banji. Already covid mbanyigiriza tawasomya. Taka yatadde mo ndaba na abasomesa kana sokusa ba school fees. Ze mabega akate za muza tamu zigeza. Ze mabega. Ochiko muzadde azijewa. Kumbere eno kabo ogiraba. Yes, government ina kulangira bulangirizi nti omwana w'omuyimbi nakatemba comedian twa tugende bananyini mabara bananyini maloji abaana ba government baweerere si banje tuli banje tunyala kuba tulinga milioni ngebi ama basasulireyo ekitundu abali mukola basasulireyo hafu oba dosa sasula mitwalo asatu
government ekuwereyo 15 naye mwe babayimbi ne bannakatemba babawereyo fulu fulu fatubadde tukukola tuwali akologo yo oli ekivulu kyona kyewawulidde nga balanga nti golden wano banyamala production eri eno balunya yavuddeyo nategeka ekivulu ku online era online era bigenda okugwa musajja ati views zaffe abantu abali ku YouTube batono ekinene ennyo asobola okugya emitwalo ngeegi egya Uganda ebiri Uganda shillings. Okay, ata omulungi katusoke tukole ku nsimbi za bakama baffe nfune olwando lwa mukama nayamba akokunywa kazamu amanyi tuchali program roundabout of course.